Bana mwina bateredeyo video ya Fuutu. I came using Fuutu. Omwana oyo alabika bulungi nnyo si oli gwe mwalaba mu kusooka. Omukyalo ono no yamukozeeko kubeera nga mutuusaako nti yes comments azira mukeerako muvuma buli omu amugamba kino amugamba kiri era abeera wonalowooza mudala lwaki mubeera mumuyisa mu mbeera bwetyo. Ate mbu waliwo ne yagenda napostinga Fuutu mbu oyo no tamuwa mirembe bwamubeerako mbu senga teyamupostinga senga teyalaba Fuutu era senga tali naye naye ng'atejjukira. Simanyi nti oba omuntu apostinga muntu kubeera nga bamulaba mu mbeera mbi nti abantu baagala nnyo postinga ebintu ebisoza abantu baseke oba obeera oyagala omuntu oyo abeere nga ayambibwako agetinga better. Mba simanyi lwaki omuntu oyo abeera attackinga Maama Glow olw'okuba nti no yayamba ku Fuutu oba olw'okuba Maama Glow abeera ne Fuutu obudde buno. Ate ng'omukyalo n'agambye nti nze Fuutu mbeera naye mu nju oyo mwana wange abeera mu baana bange bwe temumanyi kyekitegeeza kubeera nga wafuna omuntu nga mulalu n'omujjanjaba nogezaako okulaba nti no alabika bulungi nga Fuutu ennaku zino waalabika mumanyi bulungi bwe yali afaanana naye nga kati ate abantu bamuliko bamuvuma bagamba oli mukozesa mwana mbw ate senga saamuleeta senga tomanya gyali simanga ate senga tabeera nawe n'agamba nze mbeera n'abaana bangi besizaala era wenkubuuza nti nina abaana bameka tosobola kiddamu. But anyway guys, sigenda kubanga mwogerera bingi njagala mbeere nga namwe mwewulirako. Remember, this is Patricia's latest. Make sure that you subscribe, like and share. Tap the notification bell obeere nga te ofuna notifications buli wenteeka ekipya kweno channel. Katuulize Maama Glow. Bw'ofuna ng'omutima ogukwata omwana wo gw'ozaala n'omusuza n'omulalu gw'olonze ku kkubo mu buliri bumu ojja kujjanga onjasamire. Tomanyi buvumu bwe nnina, tomanyi kye neesiga, nkwata mpola. Mukyala nkwata mpola. Saba ngenda mpola. Oshitegedde. Omwana ono mwana wange. Kati oba kikuluma fa. Saba wangambye toba mupostinga sandi mufunye. Omanyi baana bameka benine waka nga sinze mbazaala. Omanyi abantu bameka bendabiridde nga sinze mbazaala. Omanyi abantu bameka bempaniridde bwenti nga sinze mbazaala. Bwe kutuuza wansi awo ne nkubuuza nina abaana bameka onziramu ekibuuzo ekyo. Mungende mpola. I'm not going to mention anyone's name because I respect you. Bambi mundeke. Temunzaala mbeera. Temunzaala mize. Fine munoonyeza like vitamin C. A weight gain supplement. A supplement omuntu gyagana ne mu ddwaliro wali n'agula. Gye muddako ne munvuma. Lwaki temusiima omululu gwaki? Nenkwata omwana ne muteera nenteeka buli except the poor people. Naye abantu bonna balina ku ssente. We use supplements ewaka. Ekyo tewali atakimanyi. Okujjako omwavu atazirina ate nga n'okuzimanya tazimanyiiko. Naye buli muntu alina ku ssente. We survive on supplements, on food supplements. Abazungu bonna basurviving. Munnange live eno gye yakomye okutambula omukyalo ono yakaabye ng'ebigambo by'abantu bye boogera bimuyisa bubi. N'agamba nno sikaaba nti nno nnumiddwa nnyo oba ki naye nkimanyi nti waliwo abantu abagenda okukkiririza mu bintu abantu bye boogera. Bagezaako okutwala omwana wange. Omwana bagenda mutwala bamuzzeeyo ate gye yasookera ng'ali bubi. Ngezezzaako okubeera nga ndabirira omwana ono mutadde mu baana bange abalala. Si kyangu n'ebintu ebyo bambi mubirekeraawo. Omulala wasulamu n'abaana bange beezaala bwe basulamu. Ennyumba mwasula nange mwensula bambi mutuleke. Please. Mundekere omwana wange. Mundekere emirembe. Musuza ku bunkeeke. Sula ku tebuuke. Sula ku tebuuke bannange. Buli kaseera mba neeraliikiridde ate ani agenda okunvuma. Ani agenda okunguula bw'ati.
Bambi mukisosiza. I'm not crying because but I feel bad. Kuba gye munaakoma okwogera ebintu bino. Abaana abajja bakkiririza mutebe mwogera bituufu gye bali. Omwana wange bwe banaamunzijjako bantu mmwe. Bwe banaanzijjako omwana wange. Naddayo mu kubonaabona. Bw'atyo ate Maama Glow bw'abadde naye ng'ate Maama Glow ky'olina okumanya abantu abakukkiririzamu gye bali. Abantu abakukkiririzamu nekyokola gye bali ate manya bano abantu abogera ebintu ebiri negative ekyo kye baagala balabe ng'okaaba. So toyina kukaaba ate toyina kubalaga nti olumwa. But anyway guys, gwatanaba kusubscribinga nkujjukiza osubscribinga olikinga n'okusharinga tapping a notification bell werenga ate ofuna notifications bwenteka ekipya kweno channel. Remember, this is Patricia's latest. Thank you so much for watching. Bye bye.